Basi mbao sasa kule ya Kampala Dr. Stephen Jizito Ruanga omulangira wekelezi okuva mu sente kuva Vatican Papa Francis Alonzo Musumba Paulo Semogerere okumente bya badesa basumba sasa kule ya Kampala okumala ekiseera ovunanyizo omuwereddwa bukyali kwa kiseera ddala era sikadde ya kyasomba sasa lya Kasana Luwero okutuusa nga Papa alangiridde kyenkomerero about the administration of the Archdiocese of Kampala. Ekiwandiiko ekivudde wa kitaffe Papa nga kitutegeeza ni kitaffe Papa atumye Bishop Paul Semogerere we Kasana Luwero okubeera Apostolic Administrator alabirira essaza lyaffe erya Kampala Archdiocese. Era namwebaza emirimu gy'akoze mu Kasana Luwero. Singona kakasibwa kuba Ssaabasumba. Omusumba Semogerere ajja kuba afuuse owookubiri okulembera essaza ly'e Kampala okuva e Luwero ate ne Ssaabasumba Ruwanga gy'ava okulembera Kampala. Ekirala ekikulu mu nkyukakyuka zino, Kardinal Emmanuel Wamala bwe yali akyali Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala, yatuuza Cyprien Kizito Ruwanga kuba Ssaabasumba w'e Luwero ate oluvannyuma Dr. Ruwanga bwe yafuuka Ssaabasumba wa Kampala naye n'atuuza Dr. Paulo Semogerere ku busumba w'e Luwero. Omusumba Semogerere alondeddwa yazaalibwa ennaku z'omwezi amakumi asatu ogw'omukaaga 1995 wano ekisubi mu Wakiso District era emisomo gye egitandikira ku Kigero Primary School. Ono oluvannyuma yeegatta ku Kisubi Boys Primary School gye yatuulira ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu. Ng'amaze eky'omusanvu Semogerere yeegatta ku St. Maria Girls SS Katende gye yatuulira siniya ey'okuna mu 1976. Ono yeegatta ku St. Mbaga Gava Seminary era y'omu ku bayizi abaasookayo mu 1978. Omugenzi Emmanuel John Kansubuga yasindika Semogerere ku misomo mitongole ku St. Francis de Sales Seminary mu America era eno gyafunire obudyankoni mu 1981. Mu 1982 Semogerere yatikirwa diguli y'okubiri mu by'eddiini era n'adda ku butaka. Mu 1983 Kalidinali Nsubuga yatuuza Semogerere ng'omusasodoti ajjudde era n'aweereza musaza ekkulu erya Kampala okutuuka mu mwaka gwa 2008. Ono yalondibwa era n'akuzibwa okufuuka omusumba w'essaza lya Kasana Luwero era alondibwa Ssaabasumba Cyprien Ruwanga gwadidde mbigere. Semogerere musajja mayivu ddala era alina diploma byenjigiriza okuva e Makerere University. Alina diguli y'okubiri mbyobufuzi n'obukulembeze okuva Marjane College mu America ne diguli y'okusatu oba doctorate mu philosophy. Robert Mwanje, BBS Telefaina, Agesigika.